Akomyewo mu Uganda ebintu bibiri mwamitibu habula byasinga okutyawo gwe mukwano ne n'okwagala bannamawulire n'abantu kwe bakulaga ng'olabiseeko gye bali ekyakitya nnyo ekyo kimutiisa nnyo ekyokubiri ekimutiisa ennyo ye message eyo enkambwe gy'oweereza mu ngeri ey'olusaagosaago eri bannansi kati awo agambye mwamitibu habulwa nti gye amagye mu bantu amagye gasusse mu bantu akugambye gajje mu bantu gabatemula gabakolako ebikolwa ebyekko gabawamba mu nnyumba zaabwe ne gababuzaawo ne gababuza ku famirizi zaabwe amagye gandibadde gasigala mu lutalo ng'eggwanga singa liba lirabiseemu olutalo gavaayo.